Ndoza mwine ekigenda maaso mu kaseera kano mukimanyi bulungi nabagambye tulina emikolo era nga nzeze njibagamba oba nagitandika ddi ogirangirira so buli omu amanyi ku mikolo egyo era tewali atagimanyi okujjako eyasubscribinze olunaku olw'eggulo yekka yatagimanyi naye nga atagimanyi tulinawo emikolo egy'abasumba baffe ba senior pastors Pastor Tom Mugerwa wamu ne mukyala we omulungi Pastor Justin Mugerwa era nga bano bagenda kuba bazza obufumbo bwabwe obujja bagenda kuba renewing amaaso ga Mukama Katonda wamu n'okumwebaza for 37 years in marriage ebyo nze mbibagamba era nga nibagambye olunaku olw'eggulo tubadde mu kasiki mikolo gyatandise dda era gwatanakimanya mukwano oli mabega kati nkuleetedde part 2 nasoose nenkwako part 1 era ndowooza wagirabye bulungi gwatanagiraba kirira wansi ye vidiyo eri awo wansi ogenda kuba ogiraba so nkuleetedde part 2 eno bwana mu part 2 Pastor Justin Mugerwa yabadde yebaza omwami we amwebaza okumukuuma amwebaza okumubeererawo amwebaza okubeera omwami omulungi okubeera pastor omulungi okubeera taata omulungi eri abaana era wano mu nsonga yemu n'avayo ne yebaza n'abaweereza bonna batambudde naye olugendo luno olw'emyaka 37 si lwangu bannange si lwangu naye abeebazizza munnange era wano wenyini nzikiriza mbeere nga mumubawa namwe mwawulireko ate oluvannyuma tubeere nga tugenda mu maaso aba security aba ushers abayimbi media team nerabidde baani abeegayirizi ab'enjiri basukka mu 600 basukka mu 600 era ffenna tukolera wamu as a team tukolera wamu nga team ate wano tetubeera na ndiga olunaku olusooka lw'omala eri mu bapya lukumala okuba nti oli muweereza wa Katonda mwenna abali wano muli baweereza ba Mukama era bw'obanga okyatudde butuuzi katebe ako oli mu kifo kyamu olina okuweereza Katonda tandikirawo okuweereza Katonda tandika okubuulira enjiri tandika okwegayirira ono omusajja wa Katonda Mukama yamujja bweru ng'adduse ng'agenze okunoonya ku kikomando Mukama n'amugamba ddayo mu Uganda onzimbire eggye erigenda okulwana mu nnaku ez'oluvannyuma nitwebaza nnyo Katonda Mukama amukozesezza okuzimba eggye erigenda okulwana mu nnaku ez'oluvannyuma eggye lino ddene nnyo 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 be mulabako wano si be bokka waliwo be twatandika nabo mu 1990 nakati eggye likyatendekebwa musajja wa Katonda akoze omulimu gw'amaanyi nnyo yatunyumirizaamu nnyo era amanyiddwa Mukama amutaddeko ekisa Mukama amwongere ekisa buli bw'anaayitanga era bosi wange bwe mpita naye mba mugumu Mukama yeebazibwe ye ne Katando wa traffic nanyimiriza nga mugamba ndi mukyala wooli oli musajja y'amatundwe nti ye kale aya kwenda Mukama waffe yeebazibwe olw'ekisa Mukama kye yamussaako ng'aweereza Katonda kantu omukisa guno okwebaza omwami wange nebaziza omwami wange nebaza abaana baffe tebaliiwo nebaza abaweereza bonna
era okusinga ennyo neebaza timbegayirizi. Timbegayirizi, I salute you guys. Mukama yeebazibwe. Amiina. Ekitiibwa kya Mukama. Mukama abawe nnyo omukisa. As a doctor, he is a doctor, PhD. He's a powerful person academically, powerful person, a pastor, mother, a very senior pastor, Mudi Amabegayirizi. Byonna byebakola Katonda yabayita. Nga Katonda yabayita, tugenda basabira. Amiina, tugenda basabira. Twagala tugolole ffenna emikono. Abaweereza ba Katonda ffenna tugenda kusabira, oba musobola okubakwatako mubakwateko. Tugenda kugolola omukono gwaffe tusabe, tugolole emikono gyaffe. Kitaffe, tukusinza, tukugulumiza, tukutendereza ku lw'ekisa ekingi n'amaanyi amangi n'obuyinza obungi. Tujja mu maaso go Yesu nga tukusinza kubanga Katonda omulamu nannyini buyinza. Watugala tubeere n'okukkiriza mu Katonda, Katonda Yesu, Katonda Kitaffe, Katonda n'Omwoyo Omutukuvu. Tukola amaanyi ga Katonda n'ekitiibwa kya Katonda n'obuyinza bwa Katonda. Tukola omusaayi gw'Omwana wa Katonda ogw'enjawulo, gubanaaze, gubasumulule, gubagule, gubasembeze kumpi, gubalokole, gubawe amaanyi, gubaawule, gubatambulireko, gubasumulule. Tukola Omwoyo wa Katonda ake ku bulamu bwabwe, ayongere obbakulembera ng'omuliro, ng'oluyiira. Tukola Omwoyo wa Katonda ayongere obbawa amagezi, okumanya, okutegeera, abawa amaanyi, obuyinza, ababuulirire. Tukola ekitiibwa kya Katonda kibakkeko, bakulemberwe ng'omuliro, bakulemberwe n'Omwoyo Omutukuvu. Tulangire ekisa kya Katonda n'amaanyi ga Katonda n'obuyinza bwa Katonda. Tukoowola Kitaffe asukkulumye, nga tukoowola abasumba baffe bano bafune okuganja mu maaso ga Kitaffe, maaso g'Omwana, maaso g'Omwoyo Omutukuvu. Tukoowola okuganja eri buli muntu yenna, na buli kyonna kye bakwatako kifuuke kya mirembe, kifuuke kya ssanyu, kifuuke kireeta obuyinza bwa Katonda mu bulamu bwa Katonda. Tulangira ekitiibwa kya Katonda ne presence ya Katonda. Okubeerawo kwa Katonda kubeere mu bulamu bwabwe olunaku lwa leero. Your presence, let it be manifested right now. Let your power, the power of God, be manifested today. Jesus, you are so powerful. Let your name be magnified. Omukono gwo gukwabakwateko, gubasumulule. Mwoyo wa Katonda ajudde ekitiibwa n'amaanyi, ajudde amagezi, ajudde okumanya. Weeyolese mu bantu bano nga boze nga weeyolese enkya n'eggulo. Tulangira fellowship ya Katonda esigale emutundwe, ate abantu batuukirire. Naffe ffenna abatugoberera tubeere n'ekisa kya Katonda, obutukuvu bwa Katonda, amaanyi ga Katonda, okwagala kwa Katonda, n'okuwangula ekibi, n'okuwangula buli kimu kyonna kibeere wano ku ntabiro ya Katonda wotusinkanira. Tulangira ekisa kyo n'amaanyi go n'obuyinza bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Twebazibwe, twebaza nnyo Mukama Katonda lunaku lulungi nnyo lwa kitiibwa. Mukama twebazibwe, Mukama twebazibwe. Kaakati tulina kye tugenda okukola.
katusabe abaweereza abali wano bajje baweereze, ate ffe abasigadde tujja kuweereza oluvannyuma nga emikolo gigenze mu maaso. Naye kati kabana abasumba abali abaweereza kabasooka okuweereza. Amiina. Ayi Mukama wange